Nkanyi atego wandi se best manjagala ababuzeko katono nyo atensi kanomu mwami tata nsanso kwa nayanze okumpa omukusaga okubabuzaako mujye baleko namwe kanyini mwe bale kujja okutuweekera ku mukolo guno gw'okwanjula amanya gange nze Serwada Peter ndi muganda w'omugole enze simanyi kyavudde ku mutima gwe kyavudde mu kusalawo kwe nagamba nti gwe ujja kuubeerawo ndi mufumbo era omukolo guno gwatuuseeko naffe gwe tukolerera naye ye kagutuuseeko naffe tuba tulabye tulaga akimanyi mukyala wange nti akimanyi mukyala wange nti era mwagala nnyo sinayo mulala naye yeka yeka mukyala wange aneti mwagala nnyo nga weneyagala nebaza abantu abatuyambye okuteeka omukolo guno nsinga okwebaliza ddala omugole kwenyini okuteekateeka obulungi ne nebaza kyamani w'omukolo okuva lwe gwatandikira ddala bonna abatubeereddewo mu miitingi okulaba nti tukutambuza omukolo gwa muganda waffe obulungi enyabo omutimbi ye yatimbidde ddala bulungi nnyo ddala yagenze n'atimba kalayero kosa orange kwate ku mmeeza yataddeko ebitambaalo ebya white kwasa n'ebimuli eby'ekkala ez'enjawulo ekyaleetedde emmeeza z'abako oba ekifo ky'abako okuba nga kirabika bulungi nnyonnyo ddala nange okusanga nnyabo amannya Mukasa Tom mpulira bulungi nnyo nga gye nkomeza neetegese Harriet wange nkwagala nnyo era nkutwala kigwa leero namusinkana twasinkana nga omanyi ebyaffe gye tutambulira mu mirimu bwe bityo namugamba nti Harriet ngenda kukuba empeta n'ebyenda bikwetokote era mbakuutira nnyo nti bagobere kino kyenkoze kuba kya muwendo nnyo saawa zino yakanzaalirayo babiri naye tusuubirayo maaso awo ndowooza ngaera babiri be baana bana ttiimu ya mupiira nedda dola yali nnya neebaza nnyo abantu bange okusingira ddala besimaani wange ono kyeyamaani bonna bamaama emikwano buli omu wonawona wajje azeewo akayimba kabawulira Harriet wange nsaba akayimba ak'omuyimbi Shiba buli byokola binkolera ako bakayita binkolera.